Inside Story Uganda, real source of political updates. Lutamaguzi Semakula, Minister avunaanyizibwa ku nsonga z'amayumba, eby'ettaka mu government y'ekisiikirize. Honorable Lutamaguzi, buuza ku bannayuganda. Sebo, neeyanziza nnyo mukama wange, nzikiriza okubuuzaako n'okubuuza ku chairman Zimula bwe tuli naye ne bannaffe abalala banaatwegattako, naye naddala okubuuza abansindika mu palamenti abasse mutombala musizaako nnyo, bannakapeeka Kaasa Ngombe Nakaseke mwebalokola, enkuba etonya ndoze muyita ku kampu Lutamaguzi mutulaba biro byakwekalakaasiza mu nnimiro. So nkubira abavubuka omulanga kampu Lutamaguzi mulimu kinnimiro. Kampu Lutamaguzi tulima, tulima emwanyi, tulima amatooke, tulunda, era sebo nkuwadde omukisa ojja kuyitayo kkoolye ku nkuko ya Krisimaasi sebo. Neno celebration yo gye nawulidde emyaka 15 mu mawulire sebo, ojja kulyayo ku nkoko seggwange esatu tezinema kkuwa sebo, kulya ne ku matooke. Ebyebigundi by'okulima ffe ng'abali mu Nakaseke, naye mbadde mbabuuzaako abantu baffe, saasira mwenna abafiiriddwa n'abafunye ebirungi ndi nammwe. Saasira nnyo naddala abantu b'ebulambuli, bannayuganda bannaffe abaafiiriddwako abantu baffe mu mataba, amayumba agaaziikiddwa. Era tusaba gavumenti eyambeko amataba ago. Gavumenti yalibadde efaayo nnyo. Ennaku ezo nafuna petition nga shadow minister w'ebyettaka, amayumba n'enkulaakulana n'ebibuga wano. Nafuna nayo petition mu palamenti gye nina okupresentinga, naye amataba gano agaaliwo mu kibuga. Mu nsi ebibuga wano ku Nakivubo mugiyita muti omugaba guyita gw'Nakivubo ogw'owino. Ensi nga Chicago, ekibuga nga Chicago mu America, amazzi gayita wansi. Era ennaku ezo nabalaba mukulu Hamu Kigundu n'aba KCCA, aba KCCA mukwatagane ne Hamu Kigundu, muzimbire amazzi ago gabe nga gayita wansi, abantu kye beetaaga y'enkulaakulana. Ekifo ekyo ekyowino ekyo kye mubadde mugira emabegako eri wabeerangawo ababbi. Nze sikkaanya ne Hamu Kigundu mu by'obufuzi, naye nkwebaza abavubuka abo bwakwata n'owa emirimu abaabeerangaawo ne basala ensawo ne bakola effujjo. Kati oyitawokko waliwo kajimu kalyawo nakayitamukko nga ngenza okukola kuko n'omuzungu wange omu wa UN, kati oyitawo nga teweeraliikira. So aba KCCA ekyembasaba amataba ago nga bweraba b'ebulambuli mukwatagane ne Hamu Kigundu n'abantu bennyini abaawo mu developingewo. Omuggo ogwo mugudevelopinga ng'amazzi gayita wansi. Naye kisinga n'okunnuma, ffe tetuwa Hamu Kigundu musolo, aba KCCA mwe mufuna ssente. N'obasanga wali eri nga bahamu bwe bagogola bino ebiyitamu amazzi babiyita batya? Ebigoma. Wansi muvunaanyizibwa bwammwe, nakubuulirako gwe buvunaanyizibwa bwammwe aba KCCA, ogenda ne mugogola emyalo egyo. Si Hamu Kigundu, si gwe tuwa omusolo. Ne mugogola amazzi ne gatambula. Bano webabazze okudevelopinga abano abalaba Hamu Kigundu andi ttiimu, mukwatagane nabo. Ekisinga okutuluma mugende ne mukola kerere ne muyombagana, ate you are the same people who approve these plans. Ate ne mukomawo eno ne mugira so kye tubasaba mukwatagane, ffe kye twetaaga kye kibuga ekiyonjo. Abavubuka ababeerangaawo kati tebakyaliwo bonna babawa emirimu. So I appreciate that. Nakubuulirako wano amataba gafuuse kimu, nange gaali gantwala wano. Port Bello Road. Amazzi gava eri mayitirivu nnyo, ng'enkuba etonye nga ndowooza busaago ne ganzingako nga ndi kunankawo era abagundi amazzi gaali gantwala wano ku Port Bello wano ng'amataba gantwala. So kye tubasaba bwe mulaba abasajja ng'abo nga Hamu Kigundu nga bagogola emyalo egyo, nammwe KCCA you partner with them. Abantu abamu ffe tujja okwawukana mu by'obufuzi, naye munkulaakulana. Nze bwe nkusanga nga musoko lina ky'okola ekiyingirako ku kitundu kyaffe, I appreciate that. Ekirungi bamaze okukwatagana era lwenteesaganye zigenda mu maaso, katusuubire ku lw'obulungi bw'ekibuga mujja vaamu ekirungi. Si ku lw'obulungi bwa kibuga, ku lw'obulungi bw'abannayuganda. Ekibuga si kya KCCA, ekibuga kyaffe ffenna. Nawe okulekerawo Hamu nti yaba abagogolerera emyala kuba nti ye mugagga waawo Mayiruli, omukulu oyo simulabangako, naye nagendageyo mu kakiiko kanga nze vice ya person wa Park Rock Government. Of course nawe obadde ng'olipootingayo ku palamenti.
netugenda yeyo nembagamba feche twetaga yenkulakulana what I appreciate bebavubuka abo bebawe emirimu abo ababirangawo ne basala obugundi ne obusawo bwabantu fenna tweta kitwe ne bafuna ebyokukola ne mubawa mu kifo ky'okulinda bano abachaine baleetane emirimu bagiwa bantu batategerika ne abo bavubuka baba basazeewo okutuyambako sente ne batazifulumya ne bakulakulanya ebitundu ebyo mupataninge nabo fe kitwetwaga kyekibuga ekitambula naye gwe omusajja omukulu nze amataba gaba gatya nga gagala okuntwalira wano ku poti beero omusajja omukulu ate era nawona bano obutanteekako ku mawulire kubanga ababukedde bakola breaking news omubaka wa paalamenti amataba gabatika mutwala ng'abantu batandika okuvumira ku mitimbagano okwoba abo bebalya sente z'eggwanga nensebuka ensembyayo kano njagala kuyozaayoza abaana ba National Unity Platform abaakayimbula okuva mu makomera tulina okusoomoozebwa kunene nnyo ng'eggwanga era abakulu mbasaba mu gavumenti ennaku ezo nawulira nga abasajja benaalemu nga mugamba mbu Kyagulanyi yafuula abaana okubasiba bizinesi ffe nga tuddamu tugamba nti owokubeeyo bizinesi naffe twagala egwe n'abasigadde mu bate bizinesi ya Kyagulanyi egwe tubasaba abakulu abali mu gavumenti bwe abaagambanga nti okukwata abantu bizinesi ya Kyagulanyi tubasaba n'abasigaddeyo mu basumulule bateebwe bizinesi ya Kyagulanyi egwe abeere mwavu akakati kati okuyimbula abasibe ako sina we mwebalizaamu kubanga gwe abasibe bajja musango ki tebalira musango yes no ebyo ffe tumanyi politics waabwe gwe bateekamu genda yogere bino waliwo omuvubuka ono gwe nalabye ayogera nga mulaluye Kyagulanyi yatukola bw'ati gwe muvubuka gwe ogenda mpola gwe muvubuka gwe genda mpola we know the state gwe wamulabye simanyi bamuyitaani oyo simanyi esa ayogera alinga alike mandwa ayogera bino ayogera please go slow ffe siteeti eno tugimanyi gwe bayinza okukozesa n'obeera ngaoli owapaasi wamulaba owapaasi baali bamuyita mwesigwa era nze omu ku baasooka okuvaayo ffe wetujja wano bano tebatuwa kitiibwa Honorable Lutama Minister Sula agamba nti Honorable Minister Lutamaguzi era asooka kwongerezaako kyakisiikirize naye ssebo namugamba oyo nti ssebo genda mpola gwe muvubuka gwa ayogera ebigambo ebijjudde ebitategeerekeka tunuulira munno oli gwe bayitanga mwesigwa ne bamupaleedinga ne bamuteekateekawo so the state can use you at the same time the state can abandon you kyensembyayo mu seconds ntono nnyo ssebo mukama wange nga minisita w'ebyettaka njagala kusaba bakama baffe abali mu poliisi nalabye obupikipiki bw'abaana ba boda boda mu buyoola tugenda mu Krisimansi nange ng'omubaka ndi bubi ono musoka ajja n'abeera ku paalamenti wali eri atulaba ababaka olumu kati tubadde tutambule mu bukiiko bwaffe naye nga bakuyigga olw'emikolo gino egiri wali omumu mubaka noga sijja kugenda naye obupikipiki bw'abaana bano be mukutte butuluma mubawe bufaini nabo bagende bakole abamu bakwata muno nti simanyi tebalina kukolera mu kibuga ekibuga kyaffe ffenna si kyabalutamaguzi nti bakubaye mp n'abagagga ekibuga kyabaavu n'emitendera gyona n'ekituluma buli police station gy'otuukako ejjuddeko pikipiki nze nga lutamaguzi mbadde nwanirira nnyo abapoliisi okimanyize siri wa poliisi era sinayo na muntu wange ali mu poliisi ne tujja luli eri banteeka ne ku order nga nwanirira ennyumba z'ennagulu abachina ze baakajjako emikono eza poliisi zonna zitonya n'amazzi tegakyapampinga nga nkwatibwa ennyiike yadde abapoliisi batukuba nti ennyumba ze mwakwasa abachina nga gavumenti bazimbira abapoliisi ziba zitya nga zitonya nga baakaziga ne pampu tezikyakuba n'enkomo n'embalwania ku 25% ez'omusaala gwamwe nasanyuse nnyo kino nkyagala kukyebaza mukulu General Muhoozi David ennaku ezo nakugamba nti abapoliisi omusaala gwabwe gwe twalwanira ne tugubongeza mu paalamenti 25% gwabulira wa nga ne minisita Muluuli Mukasa abulawo naye baŋŋambye nafunye information mu paalamenti nti mutandise okitereezatereezaamu mpolampola mugenderaawo jamba afande tekyetaaga kwe kulaba eggwanga eritambula njagala nsango wa boda boda yadde tetuganya abamu baba bakola ensobi mubasaba pamiti mubasaba license they are Ugandans they should work nga bwe tulwanire ab'omu butale buno bwe mubadde mubagobamu buya olo Ugandans ffe kyetwetaaga yensi etambula mubawe emisaala gyabwe abapoliisi mubakolere webasulanga walungi n'abasirikale n'abamagye nze ayogera ndi woopozisyoni era yenza omu ku be basinga okkuba mujjukira we nali nfudde ne bantwala n'ekitale yali akuliddwa okunkuba emiggo wa poliisi naye tetwetaaga ba officers uniform
Ngabali bubi, they are Ugandans, they deserve better now officer and uniform we bank kuwanira omwana wa boda boda gwe kwata gwe yizako omwana wa taxi muzi kwata nezijira wali muba we bu fine mubagambe badeyo bakole sebo neyanza nyo mkamo wangu oyaba de onalabo tamuru osobola kuwereza obaka ku simu ku sms oba whatsapp ku namba isimu ya 0700 nkaga mubiri 51 nkaga 0700 nkaga mubiri 51 nkaga Ira hona lebo wajiri da wakati katola wa hona lebo lutamaguzi nsongo zuri di chichi omusaji yabali merida ya suka amanyi tewali manyi kuzibuwa tewali manyi na ye chanyusenyo okunzi liza mubaka wafe hona lebo mutebi mparlamenti ye kumi ya wetu haitanga ba muli ya bisike ba government ingiri muli ya bisike jara ba muevi nku ya nja ulo nyo Nafa abantu ba bulijjo gye tubirabamu abantu waliwo akatabo akawandiika nti things fall apart ebyedda bisasika ebyedda bisasika okwegatta si kibi naye wegatta ku ki okwegatta mu principle kirungi nnyo kubanga ebibiina byonna world over ne politics ne economic politics bonaba basaba ekintu kimu bwegatta bumwegatta mukole ekyo kye musobola kati fo wano kye tulina ekikyatukulamu principles za feza njawulo abamu bajja mu politics kola mu sente abalaba bajja mu politics nga they are really politicians abalaba bajja mu politics nga government yebalese bajiyambeko Badde eno ku ludda opposition. Yes, bangi nyonyonyo abo. Museveni baleeta bamuyambeko mu nkola y'omupiira ennaku zino tubayita bamagwaya. Bamanye timu ya Man U erina omusajja kubayita magwaya yambako nnyo oponenti baabo okuteeba mu timu ye. Omupiira ne baguba kuganya waakiri yeesuula n'agwa nagwo mu katimba ku saidi ye. Kakati ekizibu ekiriwo abafuge gwanga lino nalyo lyabagwa mu ngalo ngabo onodira omusajja omukopi eyo nojja n'omulonda n'omufuula nti wa now the king nabuza my the king yes omukozi wa waka n'omufuula the king ebintu bingi bibaawo ebyenjawulo era bino byemulaba ebiriwo mu kiki kyali kituuza bingi mugenda kubiraba abasajja abagwa mu ngalo nga balwana emyaka etaano tewali bintu ali kulwana kwabo balwana emyaka etaano ani abatuma okulwana era balwanirira anti bakikolerera ani abatuma okubalwanirira nti abantu abanayuganda batu lejini ne basalawo nti bantu bategeera be balino balwanira zera bojja ewaffe nakaseke gye balwanira ezemboozi zatwalwana n'ozireeta bakutwala tolinnya ne bakuuza ani yakutumayo oba walwana alwanira famire yo that's it tojogera fa abantu bamanyi kye bayitamu mu byenfuna mu byobufuzi ennaku zino mu byenfuna olaba ekiriwo walabye mu just one week gwokyogedde wano banka y'eggwanga central bank bank of banks baginyaguludde okiwakirabye ekyo waliwe buziza lwaki Uganda emala lino lyo nebbanga nga terina gavana twalina gavana kyemwagala tugamba nti ekifo ky'obwa gavana kyali kya busikire nga bino ebika bya fedi oliwe yafa yagenda olwekyo kirina okuvaawo deni bwe tumalawo n'otunula ne bakuba nti mu byenfuna ebiriwo waliwo abasajja ba sikaali babadde babatumye okutwala sente mu kibuliyoni vani ne babulawo n'akawumbi Nabo ne bakenda nako era bakyaba noonya sebo ebimotoka ebyo biberako surveillance biberako surveillance ebyo ebitwala obumbi atoje in fact bakiprotectinga nanyo ekimotoka ekitwala sente bakiprotectinga nanyo n'okusinga gwe omuntu oba minisita kuba olaba emundu ezitambulirako zakajegere kati oba okyali awo ne bakugamba nti Ejindi basanzeyo milioni bitano mu ATM mu banka ATM milioni bitano nga za bichupuli ewaffe mukyala abasajja nakaseka n'abasiika chapati boleta wali wakisuka n'akebera kiri kino sente namu gino namu nakuga na lebo zino zinamu naye okugamba nti banka nayo kati bagiwa ebichupuli
milioni bitano ba milioni ya bitano nchitegeza singa tuwa tudide bwa mutwalo mutwalo boxi zibiranga ebikumi bitano boxi wanu waba wajude wanu boxi nyingi na yembo akuma bweka abazenga ngakagamba ezontufu milioni meka kakati jemba denkulaga ntembera si ya bulijjo nga bojisubira era gwo alowooza nti ebyobufuzi ebiriwo bigenda kutuusa gyolaga kati we tuli buli omu abuuza tuli mu sitenseni tukwataliriwa abamakamba tukwate eno ti naye eno tukutteyo tulengerayo naye ate eri mulengerayo ekiri eri nga tulengerayo omukka ogunyooka embeera enene embeera eriwo teyeetaaga na kuseka oba olimu NRM alina ekibiina n'atalina ekibiina fenna tuli mu state of kwagamaya ali mu buyinza abukutta agamba sikuta sita wano alina ne ba key players abamuyambako ebiro bino fenna nga bannansi ebiruubirirwa byaffe kye tutunuulidde ye peaceful transition nabadde ku TV kuno ne ndaba omukyalo omu ng'akaaba weeyo mu banyankole y'olukungiri ng'akaaba omusirikale jeno alagidde ne bansabula embooko mbabadde banzise jeno mulamba yalagidde nebamusabula mweyo emunaaka kubaffe bwe twogera baka abo boogera wakubaba opposition twaga no wano wetuli fenna tuwanise tetulina kusekerera bankenku gwe oli musajja muganda ffe tulina olugero lwaffe olugamba nti awanise tasekerera wankenku naye mwenna mbala museka omwenge gwabalutabaguzi gwankenku nga wanise ngaowanise its just a minute ennaku ezo nze ndi memba wa UN ennaku ezo sudani bagidikiraya linzaze failed state sudani yeno ebaddeo bagidikira buli omu yeeyita jeno erisebo buli omu akola waakakundi ke n'agamba kati nange nze jeno wa wano nasala ebiragiro byenga jeno waawo byebikola ekonomi ebagenzeeko nga bwe mwalaba ebyali e Zimbabwe by the way ennaku ezo twali mu lukiiko lwaffe Zimbabwe y'emu ku nsi esatu mu Afrika ezisingamu abasajja abali educated simanyi bagiyita bakapakapita waati ne education ye naye abasajja abaali educated bakuba wansi Zimbabwe mu byobufuzi byabwe okutuuka nga bakozeeyo n'akapapula ka sente aka 10 biliyoni ng'okakwata nti 10 biliyoni ng'egula emigaati ebiri e Zimbabwe kakati naawano bana ba coalition abajja ekisooka Museveni alonda abasajja baabayala naba nga azanya chesi mujukira kumanya nze si muwangizi wa Museveni naye teyeebaka mwemuba muli eri mubongoota abala mufuluuta ng'eno ye abaza chesi kati ffe tubala 226 naye ye abala 231 231 era gy'oba olaba yakugamba nti ye bw'aba taliiwo eja alina okumuddira mu bigere alina kuba mutabani we oba wa luganda lwe nakuteekako omupiira bakiyita ekibuli wali eri tolina kwekyusa wano gundi wewekyusa nkuteekako ekisangosango waakiri bwe sikuteekako ekisangosango waakiri nina okuteekerawo emiggo ne bakusabula emiggo ne tubeera ne bannaddiini kubanga mu politics ba key players abamu ku ba key players gye tuddukira ng'ebintu biganye kubanga bw'oba onfuumula emisine ne nnyingira mu nnyumba ya bishop mbamanyi kati omulabe tajja kunkubirawo wano kubanga ffenna bwe bigaana tuddukira mu bannaddiini akyo obulaba entalo we zaabeeranga ewaffe fabava mu lwero triangle munakaseke eyo n'ebitundu byaffe abantu baddukiranga mu makereziya ne mumakanisa era nga ne bw'oba mu binnyo n'ofuumula omuntu tayingira mu kereziya ng'ozze omugoba ng'oyimirirawo ku mulyango n'obwa gwomponye gwe kakati ne bannaddiini they are very silent zino zonna coalition ze mulaba ezimu zirina okubeeramu ba think tank nebaga nti kati tuwaga wano kubanga all what we are yearning for is a better Uganda regardless nzolalero kushango we nale munga bamutimpula nga we nalabye eri elukungira bakusamba bakutsamba oli mukitisati kye kya kyenvu ogamba wowe mukitisati kye kya kyenvu nensanga omwana wa NUP mu kifo ky'okumutwala mu koti za bulijjo ez'abantu n'omutwala mu yamaje muyamaje nga tete wali eri mumutaddeko wali eri naye nga naawe dipu gwe musajja omukulu atudde mu kikooti ky'amaje naye nga naawe okimanyi nti dire dizi yanga mena very innocent waliwo omutima gwe musize mu bantu
kati bali wechi ntu chimwe kisoka musizo obuchayi kati oline bwaku waliwo kati obuchayi buli besi kumawanga oline boyogere linya lyo tinje gudi automatically oli akuchayirawo because of your name ntia abo tetubagala just nga mubutsizo obuchayi buli besi kumawanga obulalo obufunzi bwe mutaddewo buli besi mu byanfuna mutaddewo kasako kabantu abatonenyo nga bagaga. They own a lot, and those rich people have not said they have not had any handle. Okulaba nti boba na abantu ababetolo de regardless of your political affiliation bayambidwa batya kubanga in the event singa fetwali nanga akayimba kafeke twayimba nti ekiri muguru kagwa yalaira ekiri muguru wekiri bwatuka insheri kankana Seruganda ba Seruganda insheri kankana ngo olaba nawe mwenyini gwe badde bakuma neji kachegere ekiri muguru kiwatu se ngatoli nawo ita ngekiri muguru kino tekina bakubwatuka lwaki tokiriza ne tuva kumagozi sebo chiamani kasirie zimula ya mugwanya sebo norwe nyaliyo family name tuveri Stanislas regent putere irano lindebuza babulira wa eyo je tuva tugalo je tuli akati olusaba mbajale batuita zimula mugwanya kasige zimula ne oda ya manyeri kasige zimula Fred sanso kubala ba abatuliriza kubalaba ndabo je kero balaba kosa balaba waye batulaba tulabagana lebre kubalaba je tu boye batulaba njagala ku mukubuza ko kutoro kuno kutusa obaka bwange ya masomero nga private mukora muri wa munene nyo okutuyimirizawo kati botunula kasanda nyina amasomero ge tuyita government aided schools 10 mu district na ye nyina amasomero ga private rusanvu nkaga mu 5 aga private rusanvu nkaga mu 5 ngenda mu 8 kana kifana nyo kiraba ndisinga kera ku machane ngamati masomero ga private gaveo ebera crisis mu district kati njogera ku district yem na eki ekiri mu gwanga lyonna government yonte tundanga education mu nkola ya privatization tejitundanga ne situation eriwo lwa lero kati private yetwala education bitugenda ku namba za masomero na abayizi abali masomero ga private akati private schools zeziri waguru kwae basinga okusomesa abayizi abasinga obunji buterevu isongala cholaba government nebo evayo nebako kyereeta masomero tekikola ojukira first lady evayo it was a parental message ngaga abanange abana bafe abanasale ekibatunduze ekiro sawa 10 atuwe kusibiro sawa 10 nemu chechachi nenga lya sobola kuuliriza abafu irandiga mulere tasobola kupata gavunanyizibwa agavunanyizibwa ako neta ina taina dobozi limala kugashatinga down olokuba katike egali ku top nawandika ke mabegeye barua nganda ba masomero kana ga private gigakera okugulawo ndigawamba abana akati ategega nguo okugalawo negaleka yu weeks 2-3 ntemere yatuweddeko nenga gali mu business akati nepandikira ministry first letter nga chempandika ko nchimanyi nenja gali badembe ko meeting embo wandike amasomero kana okugulawo digagalawo di tebanziramu nenkola second letter reminder tebanziramu nenkola eyokubiri reminder era tebaddamu pa commissioner omukwano gwange neyangamba ati sibo ofuira ndege mulere bo wandikira bakuddemu nabo operating a private schools akati jolaga bamanyiyo bachi mayi yala kosa barua yawe nabo kenyini nyini okubachunyizamu babona okwara ku private school ekasanga oba kuteko buterevu oba kuteko buterevu tebajja kuddamu akati guno gwe mulanga amasomero gano gakola bibiri gakola social service mu education by the same time gali mu business bibiri tosola byawula
naye manji tegakola bulungi business. Nina masomero nga asatu gentulako agampa mbere ku board zaabwe. Niyo tuke yengeri jibabalamu ebitabo. Yakwata sister we namufura basa. Basa twandi bale tuloza anti aina ku knowledge ya accounting. Ngasolo kuteka teke ebitabo. Nita manyina chakola. Oyina gama dikakati twabajetinga ku fulumya milioni 2 ne twafulumiza nya nombuze nya wasinja wachiteza te waina budget. Bobo wajina discipline te yaliwo. Obusomero bafubunji bitu connectinze ku eni giozi bitu connectinze ku bitongole ebyenja ole buyambe ko nenga tayana waatandikira. Ettaka wa wali bamu waone tayana na chiwani ko chitufu. Iraje bibijjo olabuli kasera. Nti aa nzi wanja nyirabi jalo kolla ojjawo. Omutima agumuzimbi alabo wezeza abana bina. Ayagala alisigaze. Kale buli kasera babera batandika ne jibalaga otufu te bamanyiyo. Era bade basinkala ba private school operators na ba owners nga tuogera ko nabo. Kati omulango yegwe guno. Ngabe tu employing abasomesa abangi tufuleyo omuntu yasoma ku bya business na yetu muwedde siki amanaging ebintu ebiri business oriented nga social service wetambula bulungi kubanga abana mbayisa ne first grade bazifuna ne business abusomero bafwe bungi tezinda vayo kaitunule chiri mukweto legwanga lyonna buluwoita bandi manyanga speak day naye chiri mabega wecho ate fundraising Karogendo kwekanga ato muzadde gwo chamanya emitwali na ne report togenda jimwa atira gwo ise atasonde kitegeza witaka yo thinker agenda okulowoleza somero lino mu nkola y'ebyenfuna tugenda bafirwa ayo tuchabeta agifana nchenku wadde mwe musingo kuba abangi era mwe musomesa abantu baffe bangi nete munakola kibaita business era obusomero baffe bugenda kugwa bitukera ku machanga twagala fundraising fo abasome ebyenfuna ku university manyi bwe nkuyamba ku Nono nya abantu abatufu ngo yagala milioni 10. Nofuna abantu 20 nabana kuwaya 5. Tutulugunya ate muzadde. Irabe tutuka yo fetulooza this peak day ya manyi ne kabandi akalese nabantu je bali. Osanga ya bazadde 10. Basindise bakuru ba bakuru ba abana bababera yo tebivudde mbulunji. Nolwekyo tukolo mulimo guno bulunji tuganyulwe sewole bwekoma. Okay ne yazanyo chairman. Omulabi wafuka bokede TV. Programu ya leero tugenda kuba tutunuulira emikago egy'enjawulo egizze zikolebwa ab'oludda oluvuganya gavumenti okulaba nga gye bazze bakola okulaba sambyako ogende abakugu bakuyigirize si kulwanga wejjusa otuviridde mu bulango nga tumaze okufuna omugenyi omulala Honorable Ronnie David Mutebi yali mubaka waabwe yikwe South era entebe emwe ekyasigaddewo ya Honorable Kayemba Solo webu komasi mbi South so mu bufunze honara motebi so ko buze ku barabi bafa babukede TV ati tugende butelevu mulamwa sebo ne yanze nyo mami kizito obo ku ncha zanja gala kula musako ne baganda bange bitu nabo mu studio jagala kula musako batulaba bana Uganda abali wanone bweru wayo wanchi manye ntibukede nekula yini kwebali atenja kala onshashire olobu dachika boyenkere yemu omanyi wafene buyuko jetu vude wabaje mvude bali mukukola mabira akate muro kazo na zita wali wafa wali kola ashi omupia government yena remu yatuwa kola ashi ate amasomero gawu mude manyi murembe guno tufunya amasomero manji manji nyiye wafeyo aga primary na aga secondary aga government na aga bwananyini katende moro kazisho mbaba umuje nabana ba masomero gafa bamu baba tutte barambureko mu bitundu ebyenja olono rwekyo kajamu kanji kanji dala orwe biro bino enkuru akwana na jetulezeko ku murembe guno gwa Museveni Ngatuna abana kukalira bulungi muzakatandikire ddala naawe kumulamu wagafu ogwa leero tulina emikago mingi egijja ezikolebwa gy'ebina by'obufuzi okuva Pulezidenti Museveni we yajja mu 1996 mujjukira ekibiina kya DP ne UPC bajja obutakkaanya baabwe ne babuwera biro ebaali balina ne bagamba ffenna tuwagereko okawa nga semwogerere tusobole okusiga okulula omusajja
President Museveni yafundikira abawangudde. Mu 2011 yali munywanyi wa President Museveni Dr. Kizza Besigye nga yaliko omusawo we yavaayo okumwesimbako ku bwa president. Wao tewali ndagaano mpandiike yateekebwa ku mukono naye bina byobufuzi ebivuganya gavumenti nga UPC, DPCP basalawo ne bamuwagira reformu agenda gye yali atandise wao gye byaggweera era nga Museveni abawangudde. Tebaakomawo mujjukira 2006 ebibiina byo era ebivuganya ebyakola omukago gwa G6 naye era tegwavaamu kalungi. 2012 nga tugenda mu kulonda kwa 2011 twalinako Interparty Cooperation ya IPC ebibiina bino ebyali byagalira bisimbewo omuntu omu ku bwa pulezidenti kyokka webula emyezi 8 olwali otunu yali akulembera UPC n'avaayo n'agamba nti nze omukago nguvuddemu ensonga gye yawagamba ekiruubirirwa kyaffe kyali kyakulaba nti tukubeyako n'ennongoosereza mu kakiiko k'ebyokulonda nti olw'okuba byali bigaanyi tewali bwetaavu lwaki yali ayongera okubeera mu maaso n'omukago ogwo. Kyokka gye byaggweera nga sina yagenze ajjeyo empapula ne yeesimbawo ku bwa pulezidenti era nina ekigambo kyezijjukira kye yakozesa mu kiseera ekyo kubalala baali bagamba nti lwaki temukozese naga nti mu UPC yagamba nti boycott is not in the UPC vocabulary. Nakyategeeza nti bonga UPC kigambo kino ekyokwediima bumu bigambo bye bamanyi ekyo tekiri mu bo aba UPC bali tebayinza kuzira kulonda. Nteekateeka za TDM zijjukira 2016 Mbabazi Besigye nekikyasembye wano gye yabalamu waliwo bannaffe aba DP Bloko Jema Nidi CP bakola omukago nga bagweta kole alliance ngeri ebigendererwa biringa ebifaanagana kukulaba engeri ennyangu ku luno gye bayinza okwekumaakuma ne balaba nga baleetawo enkyukakyuka nga ab'ebibiina by'oludda oluvuganya ezinaasobola okuwangula NRM naye gye byaggweeredde wiiki ewedde eno yennyini gye tukubye emabega eno yennyini mwetuli aba Nidi bavuddeyo Mohamed Joseph Kabuleta n'agaza omukago ogwo sikutegeera nguvuddemu Muteesa Birala tugenda okuwulira baafunye ssente ati balina gwe batunda nti Mwami Mpuuga tebabitutegeezangako ne Mwami Lukyamuzi naye n'avaayo ku lwa CP n'agamba nti aa nange ebyobukago nkweta mulanga we twagala okulabaawo. Lwaki kayufu bazza akoleba obw'enjawulo alimuwa Honorable David kiki mumbu batabangula nga NRM sebo weebale nnyo ekisooka we tulina okutandikira kwe kuddamu ekyo kyosembezaayo nti bw'oba olina amakaago nga n'omulala alina amakaage n'asalawo awasizeemu abakyala abangi tekiba kya bwenkanya kukeera akatabanguko akali mu makaago ag'abakyala abangi ate n'okasibako oli atebenkedde ng'alina omu n'olwekyo NRM tebandigitaddeko matugambo gikujirigisango naye bw'otunuulira emikago gy'ebyobufuzi wano mu Uganda ebintu bingi tubikoppa naye we tuba tubikoppa ate tetutuukiriza misingi gyabyo kusobola okuyimirira. Coalitions mu by'obufuzi tezitandikidde wano. Coalitions zijava wala mu ntalo ezabulaayo ezo ezaalingayo era gye zimu ku byavaamu ne ssematalo bano ne bakola ekibinja kino nabano ne bakola ekibinja kiri eggwanga lino nalino ne litunuuliza lino nabalino ne beegatta ku ono ne batunuuliza ono ki obwanga naye egy'emikago kukola gutandikira ku nsonga ezisimba abeegatta gye baba batunuulidde. Bw'oba otunuulira emikago gy'ebyobufuzi olyoka odde na wano mu Uganda ojja kusooka weebuuze nti ensonga ezisimba abo abeegatta gye bajja nazo
olino zitu nuliro kushinjira kubia fayo vye guanga angabu elize kate guanga anga Uganda liyava mumanyo gango okutuka weriri kalu kufizu wama tuwale tebu watu tulugu nyanyo chovola batetuwa igabi inji netu kituwa nandu wetuwa funa independence yutuwa jie kuwa tida nagarari ero mururu neguyuja abantu ndoja abali baloze anti obukulembeze obudda mu mikono gyabwe munagenda bulungi naye bisera bino ebyagobererwa Uganda byayitamu ndojo kuvira ddala mulukumu wendata no mwesha twao nga mutesa wanga kushidwa oyingire mukugenda okufuna independence obufuzi obumwa kugumwa ba benich wanuka kakati uri okukwata independence tuyo twala abantu bangi abebyo bufuzi ngo mururu buli kiseera kuyuza kibatandikidde awamu kegolamu obululu nakweyagaliza negukikuba wali eyo nja kutuuka yeero okirabire ddala ne gaalubindizo entuufu kakati Uganda ebiseera byeyayitamu okuvaawo nga bagyeko Mutesa abantu byabayisa mu bulumi obungi ennyo amini weyajja ne balooza nti obawano waliwo essuubi nabyo ne bibayisa mu bulumi obungi ennyo kakati we baafunamu kakalembereza aka liberation ya 79 ne balooza nti obaoliawo nekibaddamu obote tu kakati bannayuganda abalaba boozimbirako omukago gw'ebyobufuzi ebyafaayo ebyokutambulira mu mbeera eyo ey'okulafuubana ey'okubonaabona eyaki tomala gabateeka mu kintu bazinga muli buzingi kakati gye tulina okutandikira nti abantu abazze mu mikago gy'ebyobufuzi betwandiise ba players bajja beetisse ki bajja baagala ki kyebaagala kyogera eri obulumi bw'omunnayuganda kati ekyo kikubamu otya tooki kaakati abantu beesalirawo noolaba decision ze bakoze oluvannyuma bw'ojja n'ekintu ng'emikago egyo bwe gibadde gijja n'ogamba nti ffe ekituleese goole etugatta yakugjako Pulezidenti Museveni omuntu atandika okutunulira Pulezidenti Museveni ng'omuntu mu by'obufuzi bwa Uganda yabisangawa abitambuza atya abituusizawa atunuulidde ensonga ki okusobola okugenda muki okutwala eggwanga bbanga ekyamazima kkirizi obagaana enkyukakyuka nnene ebadde positive ku saidi ya Pulezidenti Museveni n'olwekyo kakati mwe abajja nga mugabe tujje twegatte tumugjeko naye nga n'okumugjako mmwe bennyini emabega wammwe buli omu atunuulira nti nze kino kyetugendamu nti balina kiwanze we mba sinze nkiri ku ntikko kwekweyagaliza okwo kwobadde oyogerako we mba sinze nkiri ku ntikko okulemererwa nnyo noona kati ekisooka nti goolo yennyini gye mujja nayo awulijje oluusi ereeta obuzibu senga otunulira emikago egijje gibeera wano omanyi kizibu nnyo okutabula amata n'omunnyo olwo emikago gy'oyinza okutunuulira ng'olina omuntu alowooza okuzannya ebyobufuzi ebyekisajja kikulu omulala bw'ajja n'amugamba nze bw'otakanyuga mayinja tetusobola kugusamba oba ojjukirwa nalo bujja biri nandisali y'omu ku b'ebyobufuzi Uganda beyenyumirizaamu abategedde nnyo eggwanga tuna ebyobufuzi ebyandibadde ebirungi naye olunaku lumu yabagamba bwe tuba twegatta muleme kutunuulira kulooza nti okugjako Pulezidenti Museveni y'ensonga enkulu naye tulowooza kukola tutya okugenda mu maaso kuba n'okulowooza nti ogenda kugjako obuji Pulezidenti Museveni anyhow si ye solution yo bw'omala okole ki amini mwamugjako bwe mwamala omugjako ne mukola mutya netulaba ebiddako awo oba temwamugjako bwomala omugjako ne mukola ki mu bennyini abamugjeeko enkya ate mmwe mwennyini mulwanagana kakati bano abantu tebalina bigendererwa bimu
tosobola gatta bintu bitalina kigendererwa kimu ffe ngaabasamba ku mupiira we muyingira ekisaawe ne mugamba nti ffe tunasamba kawoowo naye tuleteyo n'abazannya ddiimuula mu ttiimu y'emu temusobola kutuuka ku kyemugenderera kagamba abantu abeegatta olaba bonna kalakitazi zanjawulo zanjawulo buli omu yeeyagalija kyebajja okukola tebakugamba beeryamu enkwe owulidde bo benyini beeryamu enkwe ekisooka ekigendererwa kituufu kyemukulembeza ngaekigendererwa ekyo tekitunda mu bannayuganda kibanga wenkugambye oli wabakazi abangi noga twegatte tufulumye oli mu nju naye gwe mwagala okufulumya nga abaana bamwagala mwe abakazi mwagala omuwanyisa naye abaana bakolaki abaana bamwagala ababakyala ab'enjawulo olwokuba alina engeri gyabateekateeka gyabateekerateekera gyakolakolaki naye omulugube kati njagala okugamba eri gye twatandikira mu zino coalition ezibaddewo zibaddemuko ku bantu naab'ensa gye zigenda gyeyongera n'ofunawo abali mu political auction ayogera kino wano enkya n'omusanga wali oba ekiro n'omusanga wali kati ne political auction eyo ate ebadde levo ya wagguluko naye kati tulina ab'ebyobufuzi abali mu katale ak'omubuulo mu by'obufuzi bebeegatta kati bebagamba twegatte tufune engeri gye batugwamu kati oba omanyi operation zakatale k'omubuulo nti basobola n'okuteeka waggulu kuloole n'oteekako emigugu gyo nga negyogenda ogitunda tomanyiyo olinda kuba bulabe emmotoka weneeyimirira ofune awali space oteekewo omugugu gwokola eki kakati uganda ekizibu kyerina nti tetukyalina political class kubanga nze bwenakulira ebyobufuzi byenalindaba era byebajja batushepingiramu nze nali busooka college mweri ng'ebyobufuzi tubitwala nti biri deliberate nga tulina ne kirabu era ngaomanya nti webanatuuka mu kwesimbawo abagenda okwesimbawo okuvuganya bali mu kirabu eyo si bino nti nagenze ku mupiira edda twagirinanga emipiira egyo egy'omu byalo omanyi ffe famire yaffe yasambanga nnyo omupiira nga tulina ettiimu namba mu famire yaffe abataata wange n'ababaganda bataata wange bonna naye nga wemugenda okuvuganya abaagala okuvuganya mmwe oli ayinza n'okuba abadde agenda ku luzzi nange bampe empale n'afunya abadde ava mu nnimiro naye n'afunya kada bwemuba nga bemuzannya nabo nayeetemya enkumbi natandalya kyamisana mwe nga mwavudde awaka nga mumaze okulya mwetegekera mupiira bebano betulimu kaakati abantu b'osanga abajja mu mikago gino bw'obatunuulira karakita ng'abantu olabira ddala nti ebigendererwa tebayinza bikwanaganya bye baba baagala kubaba benyininyini buli omu yeyagaliza bw'atakifuna wakiri kikolaki ensonga y'okweyagaliza kakati oyinza okwebuuza oyogedde wano nti bali webawulidde nti batunda mpuuga ekyo kyokka kyabamaje obutayogera kirala naye okugamba nti kino tukoze eki ffe essuubi lye tubadde nalyo soka osimbawo kati katono nnyo omulabe waffe ayagala okuteesa naffe ku mulamu ono ogugenda mu maaso ku mikago egizze zikolewo ebyena byo